Climax Season 2 live on stage. Enakuzo mwezigena kuweranga munana ne mwenda December ku theater La Bonita. Nze Florence na mpija abakola mwena. Nti moje tubasanyuse museke muyige. Enakuzo mwezinga munana ne mwenda wetugenda okubera ku theater La Bonita okuyingira emitwalo jiri esatu. Ate VIP emitwalo tugenda kuweranga tusasule emitwalo etano. Abazanyi babo nabakuzanyida Season 2 ate nababali mu Season 1 bagenda kubera ko ku stage abe Masaka City ku Maria Flow tugenda okubera na kuzomezinga 25 ebera Christmas Day awo tugenda okubera namwe tubalindiride ne sajwe linji nyo okujja tuberenga ate tubasanyusa nga namwe bwe muyiga na yaba na Kampala ne bitundu ebiriranyewo tusokere ku theater La Bonita just mark the dates 8-9 December.